Enteekateeka z'abekika ky'emmamba okukyaza omutanda ku butaka bwabwe esagala buwaya zitandise Beene we yasiimye okubalambula ng'ennaku z'omwezi asatu omwezi guno. Wetutuukiddeyo nga bali mu kuyoyota kifo ssaako ejjinja gabo nga kwatuula erimanyiddwa nga Sirya Mawolo ng'enteekateeka ziwomeddwamu omutwe omukungu Kaddu Kiberu ng'ali wamu ne Andrew Benon Kibuuka abalambudde ekifo okulaba we batuuse. Omutaka wa Ghana Kiyega Robert atunnyonnyodde ku bukulu bw'ekifo kino n'emikolo egikolebwa nga gabo ng'atuuzibwa era nti bagabo nga 37 be bakatuuzibwa ku jjinja eryo. Ne jjajjaffe omutaka Muliru Ziikwa aliko kati era yaleetebwa mu kifo kino ng'alidde obwagabunga n'atuuzibwa ku ntebe ye. Wano w'asinziira n'alambula ekika kye kimmamba. Andrew Benon Kibuuka ategeezezza nti enteekateeka zigenda mu maaso era n'akunga ab'emmamba bonna okusitukiramu. Ng'oggyeko ekyokujja ku lwokubiri okubeerawo mu bungi naye tetukyalina enteekateeka ezigenda mu maaso. Tukyetaaga obuyambi mu ngeri ya ssente, mu ngeri y'ebikozesebwa, mu ngeri y'amagezi. Yeewo ekitiibwa Kaddu Kiberu alambuludde ku kukyala kwa Beene n'akoowoola abasira mambo okujja bakole bulungi bwa nsi. Bwe tuwulira nti Ssaabasajja agenda okulambula obutaka bwaffe, tuba tulina ffenna okwenyigiramu tulabe n'enteekateeka bwe ziri. N'abantu essagala basanyufu olw'omutanda okusiima okukyalako mu kitundu kyabwe. Tufunyeemu nnyo kubanga Ssaabasajja abaana baffe bagenda okumwota obuli olwo. Kubanga tebafuna mukisa kufumbirwa w'omumamba, oba omumamba okukwasa wakirifunayo mukwano gw'ogw'emmamba. Watabeerawo tuvubi nnyo era omutanda tumulindiridde okumaniza misanyu. Gwe mulundi gwange ogugenda osooka omulabako mu bulamu. Era tuli mu ssanyu lingi nnyo era tumwesungidde ddala. Abdu Muhonge yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.